nze nkubira ze nkubira omulanga in fact kati mbadde nkubira omulanga njagala edibali onditwalire speaker wa parliament Anita Amongo gwe njagala okusoka ne deputy speaker Tayebwa bombi batandika okwambala amaliba obulira yes bambale amaliba then parliament ekole ekyuse muteeka nti omuntu osobola okujja wobeera omukulembeze waffe sitaina ebyo bya kizungu olaba abalamuzi bambadde biwigi kiteke bambadde ki wigi eza babikuba powder ze njagala tukole kye bayita decolonization pastor naye agenda kukola fashion show eye eyange ngetambula bweti azuki de ina kola fashion show tuli naba musicians abo kaneba musician nabo kwati omanyi bo ba musician bakopa byabazungu era kati babeerawo kuva mu Shakira bavuddawo abano abakadde Britney Spears Shakira even before that Madonna ojukira ne bagenda kubirala bagezaako kwefuula Madonna bagezaako kwefuula Shakira bagezaako kwekola ebirala balaga bisambi nze break dance champion of East Africa. Abamu temumanyi. Eh? Temumanyi nti okuva 1986, 87, 88. 88 nze nali East Africa break dance champion. No kwatamu, no kwatamu, ate no dano, no genda neboti.